Okusaba kwa sande kukanisa kote mataze nchalero kukulembedwa mu mwaulo omujja Frederick Rubega ononga ye yazze mu bigere by'omwaulo Emmanuel Rutaya. Sala kukyebaza nabagabira nabagamba ati munyomwe ennaku eno kubanga eno gwe musajja yagana ekyogwise ku lwamu ne ku lw'abantu abajja okujjawo ebibi. Omwawule Frederick Rubega okubulira kwe akutambuliza ku kukubiriza abakulisitaayo okwewala ebikolwa ebiyinza okubalemesa okutuuka mu bwakabaka bwa Katonda. Yesu yali Katonda ate yali muntu nene yeegomba n'akula mu mubiri n'omuki gama n'omwoyo naki mukimanyi nti waliyo omuntu ayinza okukula naye ng'akula mubiri gwokka. Omusajja era ogenda okugira ne bagamba nti musajja mukulu naye kinayeki mukyogedde wagambye nti tategeera mukulu naye takola ki tategeera mwemukyogedde mukulu naye yakuza ki mukimanyi ti mukulu naye yakuza mutwe waliyo abantu nga bakulu naye nga bakuza ki mutwe kyova wegayira Katonda akwongereko amagezi n'ekisa. Ategeezezza nti abantu abasinga batambulira nnyo mu bigambo wamu ne mu ŋŋambo kyokka ne baleka okutambulira mu kigambo kya Katonda. Egomba ekigambo kya Katonda. Leka olugambo. Leka oluki? Wegomba ekiki? Okwawula ekigambo n'olugambo n'ebigambo. Gw'okimanyi tebasobola okutuuza mu bigambo. Reverend Frederick abakulisitaayo abategeezezza nti waliwo ebiseera abantu bwe banoonyezanga Yesu era bano baamunoonyeza mu bazadde be wamu ne mu b'enganda z'abalala kyokka bano abasoomoozezza olw'ebifo bibettanira okubeeramu. Taata wo ng'akunoonya, maama wo ng'akunoonya oba muganda wo akunoonyezawo. Abalala babanoonyeza mu ambuleera. Kyenjogera kye kiri? Bw'aba akubuze genda mu ki? Wali wali eri abalala wali mukayembe kyenjogera mukitegeere timuno awo mukayembe watula. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti ebyenjawulo. Mbasaba abakulisitaayo twongere omwaka guno tubeere bawanguzi twongere okukola kye tukola tuteekemu amaanyi tuteekemu obuyiiya Katonda ajja tugulira era nkimanyi tujja kuba bawanguzi n'okukirawo. Nga nakulira ebyenkulaakulana ku kanisa eno era ng'ennanyini Ntake Group of Companies nga esenkula Delta TV Canon Oweekitiibwa Dr. Gaster Ole Ntake naye talutumidde mwana.